Minister w'ebyenguudo n'entambula Jeno Katumba Amala alaze okutyoolwa abantu abeegumbulidde okubba obupande obuteekebwa ku nguudo eziba zikolebwa nti y'emu ku nsibuko y'obubenje ku nguudo z'omu Uganda. Omusasi waffe Salon Kawa Masembe yalina ebisingawo. Jeno Katumba Amala okutuuka ku bino abadde ayogera n'abantu b'eggombolola y'e Masuuliita n'abategeeza nti ebizibu kati n'obubenje obusinga okugwa ku nguudo ensinga obungi kivudde ku bantu abatafuddeeyo ku bulamu bw'abalala nga basala ebyuma oba n'ebyo ebiraga ebireetawo endagiriro eri omuntu yenna singa abayita ku luguudo. Agambye nti kino mbutuufu bannayuganda balaze obutali buvunaanyizibwa. Katumba, lwaki accidents ku luguudo? Naye bassebo kimu ekiri ku nguudo fanicha yenna alaga nti wali kkoona bano kasozi kano kati yenna bamusala. Bannayuganda bannaye ab'e Masuuliita okutuuka emawale kakiri mubeere banjawulo. Bweteekako obupande mubulekeeko. Buno olw'ekundi olw'ematugga kapeeka. Tekuli yadde akapande kwonna bwaliko bwonna babukwakulako. Entebe expressiwe akatimba twakalyawo. Waliwo wakati Uganda olemwa. Naye ebintu ebimu ogenda n'ogandi ddala. Bannayuganda be babikola ebirungi babyagala ennaku zino kye bakola amataala gano agasola sola zonna baziggyeeko batule bazibyemu bannaye. Ku lwa CBS Kawa Masembe eno e Masuuliita. Bwe tuddako ebusiro, ebipya bizuuse ku nsonga z'akatale akagambibwa nti kaatundibwa era abasuubuzi balangidde abakulembeze baabwe okubaliira munda ng'omusege. Omusasi waffe ejjiri George William Kakooza katuwa ebisingawo. Ebbanga lizze litambula ng'akatale aka Entebbe Central Market kalina okusoomoozebwa nga kigambibwa nti waliwo omugagga Adam Afiz eyagula erimu ku ttaka ly'akatale kano ng'ayagala okuteekako enkulaakulana. Kyokka abasuubuzi abamu bazze bawakanya enteekateeka eno era ng'ebipya ebizuuliddwa bibadde mu lukiiko olutuuziddwa abamu ku bakulembeze b'ekitundu kino omubadde bakkansala abakulembeddwamu Innocent Ssewankambo nga bagamba nti ensonga nnyingi nnyo abasuubuzi ze babanjulidde mu bbaluwa ey'emulugunya era nabo kwe kuyita olukiiko olw'amangu nga mu lukiiko luno kizuuliddwa nti abasuubuzi abamu babadde tebalina kye bamanyi nabo babiwulira mu ŋŋambo. Kwe kulumiriza Ssentebe waabwe John Kasamba okubeefuulira era ne bamusaba bw'aba tasobola kulwanirira nsonga zaabwe alekulire bunnambiro. Ssebo tetugenda kubeera bulungi naawe nkugamba nga nkutunulidde n'amaaso gange Dembe Joseph ogenda kusanga akaseera akazibu eriko okulembera kubanga kirabika okulembera ba municipal council tokulembera basuubuzi. Omugagga lwaki atunyigiriza n'atuyingiramu bakitagenda walala mu bagagga banne fe abanaku n'atuleka bannange tusaba ne wa muzeeyi tujja kutuuka. Kyokka mu lukiiko luno Ssentebe Kasamba abadde yeegaana byonna ebyogerwa ng'agamba nti baleme kumusibako matuga mbuzi kumuliisango. Nze twalwala n'olwo olutalo n'emmotoka zaffe ne bazifumita emipiira izo nuliko ne RDC yagenda adiki n'atuma ebbaluwa abantu abo bavuyo naye gye baayise tetwategeddeyo isivere kiriya naye saagala kunsibako matuga mbuzi nti tunda obuyumba sipensi eriwa gyetunda omuntu afeera ng'ambiti nuwanguzi wano tuve ku lugambo. Ensonga z'akatale kano zaawaliza n'omubaka wa gavumenti atuula Entebbe Jacqueline Kankunda okuyimiriza enteekateeka yonna okutuusa nga bamulaze ebiwandiiko ebituufu ebikwata ku musiga nsimbi ono n'akatale kano ebibadde bitannaba kutuuka mu woofiisi ye. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Abatuuze abakoseddwa kibuyaga n'omuzira mu luka gw'eggolola mu ggombolola y'Empenja mu disitulikiti y'e Gomba abawanyagidde abazira kisaba badduukirire. Patrick Serugo yalina ebisingawo. Kino kidiridde enkuba eyabadde mu kibuyaga n'omuzira okwonoona ebintu by'abatuuze mu byalo okuli Luwangala, Jumbi n'eggolola. Era kibuyaga yamenyemenye emmere y'abatuuze naddala ebitooke, muwogo, emiti gyagudde ne giziba amakubo ng'ate waliwo ennyumba z'omutuuze bbiri zo zaagwiridde ddala ku ttaka. Waliwo pasita nnyini kanisa abalokole ya Kitojjo Miracle Center nga ye pasita wa Lusimbi Haman eyabadde agenze mu kitundu ekyo okusabira emizimu kyokka ennyumba gye yeggamyemu enkuba ate eyo yagwiridde ddala kutaka era abadduukirize pasita baamusseeyo busisi ng'afunye ebisago. Ye kansala w'omuluka gw'eggolola ku lukiiko lw'eggombolola y'Empenja Gomba Nambirige Aisha agambye nti guno gwabadde mulundi gwa kusatu mu bbanga lya mezi nga mukaaga nga kibuyaga n'omuzira bibakosa. Kyokka ono asabye abazira kisa
abakulembeze b'eggomba wamu n'abaka parliament abava eggomba nti badduukirire abatuuze. Ogwano gwadde mulundi gwa kusatu ng'enkuba yabaddemu embuyaga omuzira era ne guviirako n'okutoola emmere y'abatuuze. Ebitooke byagudde ne kasooli ade tannabakkala n'ennyumba ne zigwirawo ddala zitutuka ku musingi. Bannange tusaba alina obuyambi atudduukire kubanga tetuyinawe tutandikira akaseera ka njala kutulika nayo kyani. Kyokka ye Pasita Walusimbi Haman mu kwogerako ne CBS agambye nti ebizibu ebyo byonna bivudde ku batuuze mu kitundu ekyo nti abasusse okusamira n'okweraguza nti ne beerabira Katonda. Embeera eri eno si ya mulundi nnyo mbasamize balugu gatwali na ddiini bo bamanyi byabusamize byokka so kati twazze kutulumba tulabe nti tukiwangula emyoyo egyo gyeddukaitnotwala kati okuba yazze kibuyaga yazze mu nyumba emu yokka n'agibambula bwe twabadde tuddamu nagikuba wansi neekyo twebaza Katonda nti batugjemu tuli balamu era nakati we tuli tukola. CBS nze Patrick Serugo. Okuvaako omusaza Buddo, Minisitule y'ebyamazzi n'obutonde bw'ensi ewadde ab'ebukomansimbi essuubi nti gavumenti yaakubunyisa amazzi amayonjo mu byalo omuli okuddaabiriza enzizi ezaafedda n'okubatuusiza amazzi ag'emidumu. Omusasi waffe Mbaraka Sebufu Junior kaatuwa ebisingawo. Mu nsisinkano n'abakulembeze okuli bakkansala abakiika ku lukiiko lwa disitulikiti y'ebukomansimbi n'abo abakiika ku magombolola eyayitiddwa abakulu okuva mu Minisitule y'amazzi ng'abo be bavunaanyizibwa ku bbendobendo lino ery'e Masaka ng'ensinkano eno emaze ennaku bbiri nnambirira nga naye yeetabiddwamu n'abakola emirimu egy'ekikugu mu disitulikiti eno. Abakulu babulidde abakulembeze nti mu nnambika empya wakulondebwawo obukiiko okuviira ddala ku byalo okutuukira ddala ku disitulikiti ng'obukiiko obwo bwakulabirira nzizi. Abakulu era babulidde abakulembeze ebukomansimbi nti akadde konna disitulikiti zigenda kuweebwa obuvunaanyizibwa obulabirira n'okuddukanya amazzi agattaapu. Bo abakulembeze bukomansimbi bawadde ebirowoozo byabwe ku kiki ekiyinza okukolebwa waakiri buli muntu atuusibweko amazzi amayonjo. Essuubi lino ku ky'okubunyisa amazzi lijjidde mu kiseera nga nayikondo okufa buli kadde be baana baliwo ebukomansimbi era abatuuze mu tawuni kanso ye Butenga mu Miruka nga Mbaali Kabiji n'ewalala bo bagambye nti ekizibu kya nayikondo okufa bakikooye kati baagala mazzi ga taapu ge gayinza okubajuna. Kulosi BSFM ey'obujjajja Nantasingwa mu Baraka Sebufu Junior ndi bukomansimbi. Ate bwe tugenda ke Mawogola, omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti y'Essembabule Hajji Elias Kasozi ayise olukiiko olw'amangu okubaganya ebirowoozo ku bakansala ababiri abagambibwa okusiiwuuka empisa ne batuuka okulangira ssente wa disitulikiti eyo n'akakiiko akafuzi obulyake n'obukenuzi. Hajji Elias Kasozi okuyita olukiiko olw'amangu kidiidde ssente wa disitulikiti eyo Patrick Nkalubo n'akakiiko akafuzi okumuwandiikira ne bamusaba atuuze mu bwangu olukiiko basobole okuba ettooki mu bakiisa ababiri Robert Bamutoline nga y'owabakozi ne Mukabali Sawahab owaggombola y'e Matete Rural baalumiriza okwonoona erinnya lye ssentebe baalumiriza okwonoona erinnya lye. Obutakkaanya bwava ku lukiiko olwatuula nga 21 December olwakubirizibwa Olive Nakayiwa ku kiteeso ekyaleetebwa nga kikkiriza abakulembeze ba ggombola y'e Rugusuulu okweyongeza emyezi mukaaga nga basolooza omusolo mu katale k'ente awatali kuzanjulira kitavu kya disitulikiti basobole okumalayo ensimbi ezaali zibabanjibwa ku ttaka wagenda okuzimbibwa essomero erya Seed Secondary School eryabasakirwa omubaka Shatis Kuteesa. Ekiteeso kino kyawakanyizibwa nnyo abakiise Robert Yoba Mutoline ne Mukabalisa Gattako Joli Kasande ne Kusaasira Noah era wano Robert Bamutoline yalangira ssentebe Nkalubo n'akakiiko ke nti bakenuzi. Madam Speaker, nga mpita mu ntebe yo nzikiriza ntegeeze kansi n'ekitiibwa nti ezisemba kiteeso ekyo olw'ensonga Madam Speaker bwe mbala wano nga Rugusuulu yatunda ettaka eryali mu miliyoni 40 era n'esolooza omusolo mu bisolo byokka oguwera miliyoni 5.8 era n'eddira ku ttaka eperi lye yagula n'etundako puloti bbiri ezirimu miliyoni 3.7 wano waliwo omuze ogw'okukuŋŋaanya nga tuteeka mu mbuto zaffe executive ekikitawaanya gwe mudidi gwe baatwalayo.
Chinono chanyiza Ssentebe Patrick Nkalubo na ategeza nti ebbanga lyonna lyaweereza Sembabule tabbanga yadde omunwe gwa siringi. I was the cow here for some years. Sina kinchena twala. I was the chairperson of district service commission. It's on record na linga bemirimo ekyobwerere kitali kya kutunda. Nakulirako obululu. I was the head electoral commission here. Tewali muntu yake yantwala mu court nti nakyendidde. So please, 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 I'm the district chairperson from now. You should know it. Nyenda kukosa powers zangu. Ate nyenda kuyimirira ku maguru ga ngabiri. Zino kiriki zino zinezembwa zino. No way. Ensonga nubu ya tusao, abachisa babi Robert Bamutoline ne Mukabalisa, nabo nebe ya manti tebali na chabatide, bagenda kwedwa anako. Echikole duwa tebachikozi mmotima mulonji, wawade wengeri endala, ensonga eno jebade gendo kukwamu, wajibade solo kukwamu, batibayise emergency council. Wana ngamba neyogereko, njako yogereko, nechibedecha kuhiga uli kansala ye nanti, bagala tuvere nga consent ya fite tujikoze saa. Abatana wakusasula sente za myoga balira ku nsiko mu district ye Mubende. Sebufu bana ba kintu kironde katwe bisingawo. Abavubuka beole simbi ze myoga Mubende nazibalemo okuzayo. Balance okulira ku nsiko oluvanyuma lw'okuwebwa nsalesale wa sabiiti emu okusasula ensimbi zino. Nti obasa ekyo bagenda kukwatibwa batwalibwe mu mbuga z'amateeka bavunaanibwe. Avunaanyizibwa ku by'ensimbi ez'emyoga Mubende municipality. Kigozi musaza ategeezezza nti bangi beewola ensimbi zino ez'emyoga naye nga kati ebbanga lyekulungudde nga tebazzangayo yadde siringisi ekikumi ekintu kyagamba kimenya mateeka. Ono annyonnyodde nti bazzenga babeekubako enfunda eziwera bazzeeyo ensimbi z'abandi n'abalala basobole okuzeewola naye bakyeremye nga beekwasa kimu nti tebalina wewe bajja nsimbi ekintu kyagambye kyo tebagenda kigumiikiriza kwe kuba wansalesale wa sabbiiti emu yokka okulaba nga basasudde ensimbi zino nti obasa ekyo bagenda bakwata abatwale mu mbuga z'amateeka. Bangi ku beewola ensimbi zino bategeeza nga bwe zikyataataaganyiziddwa olw'enteekateeka ezibaddewo ezibadde zitabasobozesa kukola naddala y'omuggalo ogw'ekirwadde ekyebola ogubadde ku disitulikiti eno ey'Mubende nti era ensimbi zaabwe nnyingi bizinensi mwe baali bazitadde zaafa nga kati mu kiseera kyo tebalina ze bagenda kusasula ne basaba abantu bagire nga babagumiikirizaako. Kya mukisa mubi nti ebola olusi yaba effectingamu n'ekyo omukisa omulungi nti abasinga bazifuna ebola tanaba kujja era tusuubira okuba nti buli muntu eyeebola nga tanaba kusasula kyekiseera bandibadde beekubiriza ne balaba nga batandika okusasula kubanga gye bujja wiiki ejja eyo twagala kukwasaganya tulabe nga tusobola okubanja abalimiriddwa. Sebuufu baana ba kintu kironde CBS FM Mubende. Oluvannyuma lw'okusika omuguwa okweyongera mbago wa takisi ekyotera mu Buddu ekyaleetedde n'abakuumaddembe okubiyingiramu, ssente wa disitulikiti ekyotera ng'ali bumu n'abatakisi beevumbye akafubo ne baakubye bakkaanya. Omusasi waffe Yesus Kimpirwazi katwaga ekyotera. Enkaana zino ez'abagoba ba takisi mu disitulikiti eno ekyotera zimayidde ddala kati ennaku nnya nga zaatandika lunaku lwa Mmande ng'era kino kyawalirizza n'abakuumaddembe okujja okutaasa abantu bano ngera unaku lunna olweggulo basibye batevunyanga munyeera ku buyambi saako ne mu taxi paaka ey'ekyotera. Enkya leero ssente wa disitulikiti eno ekyotera Patrick Kintu Kisekulo atuuzizza abagoba ba takisi awamu ne babuloka nga kw'otadde ne bakondakita okwongera okusala empenda ku ngeki bagenda okumalawo omulumulu buno ngera bimu kubisaliddwawo emmotoka zonna zaakutikira mu paaka nga ku siteegi y'oku buyambi eri Kasai Town Council akusigalawo emmotoka bbiri zokka ezigenda okuyambako abava mu bitundu by'e Kabyanne ne Nakatoogo nga bano zigenda mu bitundu eby'e Kampala oba n'awalala. Central District ekyotera agambye nti bakyayogeraganya ne ba Blaza abali mu Kasai Town Council olw'ekitundu ekinene ekiriwo kyagambye kino kyetaagisa okuteeka mu paaka ey'e Kasali neyambako okutambuza abantu kubanga abantu abasinga obungi tebaagala kugenda mu paaka ekyotera naddala abavudde mu bitundu by'amagombolola agaliranye Kasali Town Council. Central District on Patrick Nsokolo era agambye nti mbira ebigenda okukolebwa kwe kubanga akasente akatono nnyo akabadde kasolezebwa ku bantu bano kalina okusigalawo nga kawalofeya kubanga government yajjawo ensimbi ezaasolezebwa kubagoba batakisi bano. Awo wenyini we batadde stage ku buyambi emmotoka we zisalira ate nga zidde eno wali taxi we ziparkings so ndowooza okusolebanaakola ekkubo tujja kuddamu tutereeze naye enteekateeka entuufu era okuseera kano
ya moto kazo na okuingira mupaka nga sitweta gamoro kanayamu kukubo eleti kila mukubo kwa CBS FM lady yobu jaja nze soise chimpirwazi chotera omami wa saba saji kabaka atwala gombola ya miuka naka wa senfuma Timothy Basajja Subi atendeleza nyo saba saji kabaka Ronald mwena mtibiyo kubidyo rwente kateke yo gabo msai agami ntiyambi abantu banji mugombola jakulembera okwogera bino abadde agaba omusaayi mu katale ekitintale n'ategeeza nti okuva enteekateeka y'okunganya omusaayi masa ga Buganda lwe yatandika enkola ebaddewo ey'okutundanga omusaayi malwaliro yakenderamu mu ngeri eyo Senfuma akubiriza abantu b'omutanda mu ggombolola Myuka Nakawa olwaleero bagende mu bifo byonna 25 ebyateekeddwawo bagaba omusaayi abantu bonna miruka jonna mugombole ne Myuka Nakawa abechuwa tuleyo wabiduku katareke chuwa tule mwena mugweyo Sebowa zone mwena mugweyo mje mugabo musayi abechanja dene mugabo musayi ewa sentebo wa fechi ya Mantua's place na wewe wali Fred Obo Kampa Road na yotu gabideyo musayi nechiamani abe yebutabikeyo naona tugabideyo musayi abantu b'omutanda abogedde ko n'ekyabbasa bategeeza nti enteekateeka ye bayambye nnyo kuba kati malwaliro omusaayi bagufuna ku bwereere manya ze businje lokasi sazeewo nanga okujogaba omusaayi okutaasa abantu b'eggwanga naddala nnyo abakyala abakyala batera okusinga okwagala omusaayi nga kubanga nze nange bba wange yafuna ka accident neyeetaaga omusaayi Nagana asembayo okuva ekyaggwe ssentebe w'abaami b'amagombola ga Ssaabasajja Kabaka musaza ekyaggwe era nga yakulembera ggombola ya Mutuba Mwenda Goma Fredrick Musoke Mulamba awanjagidde abaweereza ba Kabaka mu kitundu kya Twala naddala abavubuka n'abakyala okubeera abayiiya nga beeyambisa ebitono ebyo bye balina babeeko kye bakolera abantu ate babeere ekyokulabirako. Omwami ono okwogera ebyo abadde akulembeddemu enteekateeka y'okulambuza abaweereza ba Kabaka baakulembera nabo abantu abali mu kibuga Seeta Mukono nga bakozesa obufo obutono wamu n'ennimiro ez'omulembe eziri ebusaabaga mu disitulikiti y'e Buyukwe. Omu ku basomesa ababangudde abaami ba Kabaka bano ku ffaamu ebusaabaga alabudde abavubuka bakomye omuzizo gw'okutundanga ebibanja by'abakadde baabwe babalekera ne badda mu bibuga okugula obuboda boda n'okukola obulimu obwalejjalejja. Nolwekyo mwe abavubuka ntalo muleke kulwana za boda boda nti bwemuwulira wa kwekalakasa mwekalakase ku maboda boda zijja bakuba ebigoma menyeka amagulu. Nolwekyo mutunuulire ebyo muzungu tukiyita exemplary abo abakuumye ebintu ebyo kulwammwe tunaakuuma bulungi nnyo mu abavubuka abaana ba leero. Ye mwami Mulumba ayongedde okufalaasira baakulembera nabo bongere okubeera ekyokulabirako kakati olujegero olwo ate ne bajjajjaffe enteekateeka ne Kabaka ebyo byayagala kaabe Katikkiro ebyo byonna byayagala okukolera awamu okwagala omuntu bw'aba mwavu aba muzibu nnyo era ekyobulabe munna kyenjagala mutye kyekintu bwavu entondo obukyayi buli musomubi gwetoloolera ku bwavu n'okuloga. Abaami ba Kabaka naddala abakyala n'abavubuka beebazizza Mutuba Mwenda Mulumba olw'enteekateeka eyo bagambye nti abayambye okubazibula amaaso. Ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda tubagala nnyo okuya obujjajja. Mwebale okuuliriza.